Nkwebaza okuba nga otwegasseeko olwaleero ensonga za kibuga Kampala ng'ebiseera byonna bwe butuzze tukubuulira nti pulogulaamu ne Kampala etunuulira ensonga 3 zokka. Bannakibuga balisuze batya, bakoze eki, basuubira ki olunaku lw'enkya. Ensonga etulese Makindye olwaleero twagala okutunuulira Makindye omwaka omulamba gwe bamaze nga balonza omukulembeze waabwe, biki bye batuuseeko, biki bye basoomooza, basuubira bikola batya kakati ne gye bujja maaso. Wendi wano ndina omukulu agenda kweyanjulira akubulire amanya ge bangi mumumanyi usanga oli awo wabulabako abadde munnabyabufuzi ebya bine byoku ground byennyini ebitandikirwako ku kyalo buli kimu akikoze si wala nnyo abadde katwe wano naye kakweyanjulire akubulire ne kyakola oba oli awo twogere ensonga ezifaayo Makindye n'okusukka Makindye twogere ku nsonga ezikwata ku kibuga Kampala ayinza atya okukyuka kyekyasoba kyekiyinza okutereezebwa. Nze Mathias Lukundo katwogere n'omuntu ono atubulire. Makindye Division y'emu ku etaano ezikola ekibuga Kampala era nga zino zaweebwa obuyinza okuva mu mwaka gwa 2010 ng'etteeka lya Kampala Capital City Authority Act bwe lyassibwa mu nkola. Meya yasooka mu ntebe eno era yali omwami Dr. Ian Clark nga kati yasikiziddwa omwami Kasirye Nganda Ali ng'ono yayitira mu kibiina kya DP ng'amanyiddwa nnyo nga Meya Mulyannyama. Mu mboozi yaffe ey'akafubo ne Meya w'e Makindye wamu n'abakulembeze ab'enjawulo mu division tutunuulidde ensonga nnyingi ezisoomooza abantu mu kitundu kino era mu ngeri y'emu ono ye Kampala ayagala okumanya biki ebituukiddwako bukyanga abantu bano balondebwa okuweereza abantu baabwe. Ndi wa mukisa nti nalayira mu kisiibo nga kitandika ng'ennaku z'omwezi mukaaga omwezi ogw'omukaaga 2016 ndi mumativu nti Bukedde TV ne Bukedde Olupapula byalondoola kampeeni zaffe. Kya mukisa mulungi nti abamu balondoola ba MPs oba president ne Bukedde badde kyatuwadde omukisa naffe ba local leaders okubalondoola bantu batono nnyo abamanyi obuvunaanyizibwa bwa ofiisi zaffe zino nti nze nvunaanyizibwa ku buli kimu. Enguudo eza kolansi n'ez'ettaka mu Makindye, programu za gavumenti omuli sente z'abavubuka, sente z'abakyala, ez'abakadde, emyala, embwa ezitta abantu ne kasasiro. Obwo bwonna buvunaanyizibwa bwa ofiisi eno eya Meeya. Naye ndi wa mukisa oba kya mukisa nti Bukedde ye TV endala oba n'amawulire amalala tegakitwala nga kikulu gatunuulira nga kati fe aba opposition togikwatako gikwateko oba ki ebyo bikulu naye bino ebyoyamba omuntu wa bulijjo ng'embeera eteredde oba ng'embeera eri haayi bibadde tebirondoolwa. Njagala okwebaza pulogulaamu eno eraga obukulembeze kyova olaba n'okulonda kwaffe kwe kusembayo nga n'abantu baluzinze interest naye nga tebamanyi nti omukulembeze nze ntuulira ddala mu kitundu sivaamu kati gw'onsanze osanze abantu banninze bano baleeta bino. Ono wabula atubuulidde nti ensonga y'ebyenguudo mu Makindye si kizibu nga bwe kiri mu bitundu ebirala. Naye twayingira mu bukulembeze nga tulina bye tusuubiza abantu era mu kulayira kwaffe twabyogera. Mu mwaka ogumu ng'ennaku z'omwezi mukaaga ogw'omukaaga era naweza omwaka mu ofiisi ye financial year gye natandika nayo eya 2016-2017 era tulina bingi bye tutuuseeko wadde n'okusoomoozebwa kw'amaanyi. Ebimu nga nze Meeya, ebimu ng'ekitongole kyendimu. Njagala nsooke n'ekitongole kyendimu. Najja ne pulogulaamu mumanyi bulungi nviira ddala mu kitundu ekirimu enzigotta ekyakatwe kiri mu Makindye West ne Kabalagala nawa naye mwalimu enguudo nga tebasuubirako nti zibeera mu kolansi go ge mazima. Mu mwaka gumu enguudo w'oyitira ku sharing hall n'oyingirira awo kolansi bamuyiye. Bw'oyingirira ku kikomera ky'eddwaliro ekya Kevina gye bayita Kevina Road omanyi we twakubalaala awo ku Kevina bayiye kolansi. Mu mwaka ogwo mu bukulembeze bwa Mulyannyama bw'ogenda Juko Road awo n'okuyita ku Hollywood nga paka ku Prayer Palace oluguudo balukola. Naye ku nguudo ezo bw'ogenda ewakuleekaana oba omanyiyo oluguudo oluva ewakuleekaana we twabadde ne lugwa enguudo ezo kesisi ezikoze ng'ekitongole. Naye nze nga Meeya ne bakansala bange contribution yange ataawo yeeno nti obagamba nti baagala kukola enguudo nenzija mu bukulembeze enguudo ezo nga baaziyisa dda bantegeeza nti tewali sente zigenda kusasula baki bantu. Nze nentula n'abakulembeze abeerosi ne bakansala bange ab'ebitundu ebyo ne mbagamba nno tusobola okwogera n'abantu oluguudo olwo ne lufunda lwe baali batuwadde olunene nga bakusasula buli omu n'atuwaayo fuuti emu kitundu sayidi yeeno n'eno oluguudo ne luyitawo era neebaza kuleekaana road abantu bampa ettaka lyabwe. So n'olwekyo ku kyenguudo
ndi musanyufu nti mu mwaka gumu nganda Katonda ne bwantwalira wano abantu balina omukululo gwe bandabyemu mu mwaka gumu ku kyenguudo. Meya, ebbanga lyomaze mu ntebe bingi gye bibadde byogerwa ku mbeera y'okubanga division zino tezirina buyinza. Kino kikozesa kitya empeereza y'emirimu mu division zino era musuubira kukola mutya okulaba nga kino nakyo kigonjolola ensonga z'abantu be mukulembera? Obuyinza bwonna bwe tubagamba mwe bannamawulire batuwe ku buyinza waggulu. Kubanga nze kati ndi wano meeya, enkuba etonye, essimu egenda kutandika evuga nti amataba gatuyingiridde. Naye siina ssente wano tawuni Kiragazi nsobola mugamba nti mpa sayininga omutwalo gumu bagende bagyewo akakutiya akazibikidde. Nina kuwandiika ku authority. Kati njagala ombuulire oyinza otya okukola emirimu bwegityo. N'owandiika email oli taliimu. Ate nga naye tajja kulinda email yo alina emirimu emirala gy'alina okukola ki? Okukwataganya. Kati ekyo ne baba nga bagenda kikolako mu Mande. Naye gwe ali ku ground okanya email. Eri bafa. Mujjugira bulungi abaabukedde abantu 3 baagwa mu mugga gw'enda muwongo guli ogumanyi omunene. Naye nga abantu bangamba meeya abantu tubaagala bajjayo bakyalimu. Nga nina kukubira sitewolo. Nze kenyini nanoonya emitwalo 15 bagenda obanyula nga bakoze eki. Naye singa twalina wano obuyinza nali badde nga amatawuni Kiraka tugende tufune mangu tiimu tugenda kusasula abantu bagende bajjeyo abantu bafe. Siina buyinza. Mutuuse wano okubusako kubawo. Wabaddewo meeting nnene nnyo wiiki ewedde twaliko mu ofisi ya Road Mayor nga tuli ku kyobuyinza era tiimu naye situka nesinga na minisita. Minisita n'agamba nti kaddeyo mu parliament afune instruments etuwa obuyinza ku magombolola. Kati tulina buvunaanyizibwa muganda wange. Obuvunaanyizibwa tubulina naye tetulina buki? Obuvunaanyizibwa abantu babigatta. Osobola okumpa emirimu. Osobola okugamba nti kati gwe okola programu eno naye nga nsigadde nkugamba genda okwate guuni ne guuni. Sawa nkuwa obuvunaanyizibwa n'obuyinza. Gw'onoonya programu yo obe n'asituka kati naffe twagala obuyinza nga nina wano gundi vote gye nzijjako ku myala ne batugamba nti kale tawuni Kiraka akome ku miliyoni 10. Nina enguudo ez'okuyiwa malamu sirina ttaka. Kakati obwo ye challenge naddala mu byobulamu bwe tukyalina. Naye ffe tubadde tugezaawo ganze meeya ne bakansala bange ngezaako okukola bulungi bwansi. Neyanziza nnyo meeya. Njagala ate kati twogere ensonga buli community weebeera wabeerawo ebintu ebyetaagisa. Ensonga ey'amazzi, ey'ebyobulamu, ebyo yenjigiriza, emakindi ebyo biri bitya ssebo? Kati ebyenjigiriza ngezezaako okulambula amasomero nga bwe nkugambe nti sirina buyinza. Naye ngezaako okusaka bursaries. Naddala mu universities omukisa gwe mbadde nkyalina gwegwo nti KIU mu kisanja kyange ekiwedde yasooka nempa entry gye nayingiramu ogw'omukaaga yampa bursaries bina half bursaries full 2 kampa KIU okimanyi bulungi ekansanga ndejje nempaayo 10 loyo nempaayo 2 eza university era abantu babadde bazifuna era kyemmanyi ne mbuli entry era kyemmanyi wabaayo abaana baffe nammwe bannamawulire jangu nkuwe nga entry etuuse ndowooza ya gundi January February half bursary kyengamba abantu bw'oba ofunye half bursary togenda mu koosi za ssente nnene twala ofune degree eyo entono ofune omulimu ogenda ojja kusoma eyo gy'okola ki kati omukisa gubeerawo waliwo abatampadde naye nojja nempandiika nengamba omuntu wange basinze kumpa half bursary nze saagala kulimba naye nina n'obuvunaanyizibwa okubasomesamu abazadde era abantu bangi bajja wano meeya tuwe bursary eza primary nenga nedda sooka ogenda obuuze essomero eryo lisasula ssente mmeka kubanga abazadde bababbye nnyo ku bursaries nga wombuuzizza bagenda ne bamugamba tugaba bursary ogenda okubuuza ng'essomero eryo lisasula emitwalo 18 requirement ze bamugambe nga ziri 45 yaba akuwadde bursaries. Kakati babazadde bambi bafa nnyo ekigambo bursary tafa ku zino requirements so agenda kubbira mu requirements leeta obusawo bwa sementi 3 leeta limu 4 leeta alinga musawo muganda kakati gwe oli ku kimu ombampa bursary meeya tufunire bursary era nze nzigoba era abantu bangi njagala mpite ku bukedde nze ngenda okugamba nti genda ofune eno bursaries amasomero agamu nze nga wandiikira ne bagamba ono omwana taata we ne bagoni ne baba bakkiriza era mbeebaza tulina amasomero gaffe mangi ninawo wano Paro secondary ninawo Makindye SS mukyala Naluwoza yampa bursary buli mwaka buli tamu etandika abaana aba bataana aba secondary S1 paka kwe 6 naye ateekwa okuba nga osomye omwana wo bulungi
kati season egenda kuyingira ngenda kusindikayo baana batano yabampa Makinde secondary yawo kusalamu no wapalo yena ampa abaana 20 10 full 10 half. Meye ensonga y'ebyobusuubuzi emanyiddwa mu ggwanga nti ensi zitambudde obulungi era zitambulira ku mbeera ya kusuubula na kufuna mu kasente naye abantu b'okulembera abasinga balajjana lwa mbeera ya musolo bagamba emisolo gibafuukidde tabbu. Ensonga eno oteekateeka gikola otya mu bbanga ly'onaabanga okyali meeya w'ekitundu kino? Nga bw'okyogedde singa kati ogenda n'otulaawo ku dduuka akasawo ka sukaali bakatundira emyezi egi kaliko amagoba ga siringi 6 pakiti ya sigala eriko siringi 15 naye olina abeera eyo mu ministry ne babiyisa mu parliament nti agenda kusasula emitwalo 26 nga kyasinga okutunda ku dduuka eryo busera n'amazzi gookya. So ng'enkola ennungi twalibadde tuzaawo sisitimu ya assessment nze sigaana kuwa musolo kubanga ndi mukulembeze naye tugerere lukundo kakati kangereze ku Bukedde waliwo ne TV endala nyinza okuba nga nkola assessment nengerekera Bukedde ne TV endala Bukedde mwe mubeera hayi muyina kino nzija ne kuprinta mwakigala okitegeera kati ate waliwo ne TV zange era nzibeerako naye naawe n'olaba twetetenkanya kati omusolo guba gwa njawulo nesobola kugamba nti all TVs ku mu industry area muwe kyekimu obutebuba bwenkanya kati osobola kugamba nti amaduuka gonna ag'omukatwe mulimu ayina natti mulimu edduuka ly'omukatwe ng'ayina kapeti 4 bonna n'obagamba nti kati tuzoninze mu nsi tezizoninga mu nsi tukola assessment ezikola naye bwe buvunaanyizibwa si bwa division obwo buvunaanyizibwa bwa parliamenti yaffe mutuyambe abali ku komiti eyo muyambe abasuubuzi. Meya tweyanziza nnyo akadde ak'ettendo k'otuwadde olwaleero okubanga otukkiriza ne twogera ebigambo ebikwata ku Makindye so ng'era twogedde n'ebikwata ku kibuga Kampala olwakadde tetuyinza kusukkawo wano wabula ate tukusuubiza tebbanga lyonna tugenda kuba tukusumbuwa okulaba nga ensonga z'e Makindye abantu bazitegeera. Nebaza ababukedde temwanondola mu kampeeri ate mukyalondola ebintu ebitambula naddala mu local government muyambe nnyo abantu baffe naddala nga muyamba ku local government ekifaananyi kiveeyo naddala mutuwoyole ku programu abantu bamanye obuvunaanyizibwa bwe tulina baleme kulagajjala kubanga olumala okuloola Lord Mayor ne MP ne President bino abalala beeronderanga bwe bakola ki bwe baagala ate nga kintu kikulu nnyo omukulembeze agenda okukukolera ffe tukolera wansi oba si mulya nnyama oba si mulala naye ekyo kikulu nnyo. Ssebo tweyanziza nnyo.